wetuwa tukira mwaka gwaru kumbinankaga mwena. Kabaka wa Buganda yali ayitibwa Kiggala yali akaddiye nnyo. Nga n'okulamula Obuganda awuliranga takyasobola. Bwatyo yafuluma olubiri lwe empummudde n'ayolekera ekisubi olunaakoola ne mutabani we Kiyimba mu bunnambiro. Omulangira Kiyimba olwali okuyingira ekisubi, Kabaka n'amulagirirawo agende empummudde afuuke Kabaka, kubanga ye Kiggala yali ayebye bambi nga takyasobola kukola mirimu gya Kabaka wa Buganda. Omulangira yali tasobola kutenguwa Kabaka we era yakkiriza. Bwato Kiggala n'ekisubi we yali n'asengukirawo ddala ne yeeyongerayo ekigungu ng'alowooza eyo balubaale gye bali mujjululira. Kiyimba ng'alidde Obuganda yalonda Magunda okubeera katikkiro we era n'amuwa n'erinnya erya Ntege. Wabula lwali lumu mu 1804 nga Kabaka Kiyimba alamula, lumu yatunula mu bire waggulu, kyokka eyo waggulu ne wajja wavaayo ekintu ekifaanana endabirwamu ne kimugwa mu munye era okuva olwo n'ataddamu kulaba. Kabaka lwawangula n'abaana b'engoma mwenna, mubeere bulungi mwennaawo mwena mulondo y'ogwa Kabaka. Kabaka Kiyimba ng'amaze okuziba amaaso, abawanuuza baatandikirawo okubijweteka mbu kirabika kitaawe Kiggala ye yali amuloze. Era mwana wattu waayitawo akaseera katono nnyo, Kabaka Kiyimba n'azaawa. Awo ne bamuggyamu akaba ne katerekebwa e Ssentema. Abataka bwe baalaba nga Kabaka Kiyimba azaaye, baagaana okuddamu okutuuza Kabaka omulala yenna ku Nnamulondo nga Kiggala tannafa. Wabula okumuwaliriza okusigala ng'alamula okutuusa balubaale lwe balimujjulula. Awo mu mwaka gwe gumu, Kiggala yaddamu okulamula Obuganda omulundi gwe ogwokubiri. Era nno yalamulira akabanga akawera, kubanga yalamula emyaka 10 okutuusa lwe yazaawa mu 1904. Awo naye ne bamuggyamu akaba ne katerekebwa eddambwe. Dali mboozi tebankadde. Ebempologoma eya Uganda, Katonda kwongere emikisa. Sebonna Musa mu lubiri emengo, obe bulungi ne Nnamulondo. Ebempologoma eya Uganda, Katonda kwongere emikisa. Sebonna Musa mu lubiri emengo, obe bulungi ne Nnamulondo.